Saba wandisi wechibine chiri kuludo oluvuganya government National Economic Empowerment Dialogue need Asman Odaka Gamat Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje ali naba nene mu government abamukozesa okwagala okutwala emali y'obuyisiramu lukujjo kujjo okwogera bino abadde mu lukungano lw'abannamawulire olutudde ku kitebe ky'ekibiina kyabwe Lubaga kinajjukirwa nti wiiki ewedde kkooti enkulu eya Commercial Division wano mu Kampala yayise ekiragiro ekikkirizisa okumenya omuzikiti gwa Kampala mu Kadesinga Uganda Supreme Council eremerera okusasula ebbanja ly'ensimbi za Uganda obuwumbi 19 we zinaatuukira ennaku z'omwezi nga 2 mu lumu December omwaka guno ekyaleetawo akasattiro mu Bayisiraamu. Kati saba wandisi w'ekibiina ki National Economic Empowerment Dialogue need Asman Odaka asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire olutudde ku kitebe ky'ekibiina kyabwe Lubaga n'ategeeza nti Mufti Mubajje talina buyinza kutunda maali ya Buyisiraamu wabula nti aliko abanene abamukozesa okukulupya emmaali y'Obuyisiraamu. So ffe tumanyi abaagala okusaanyaawo Obusiraamu bali mu gavumenti eno era ekyokutta Abasiraamu n'ekyokusaanyaawo Obusiraamu tukiteese ku gavumenti yenu. Ate neno yennyini waliyo abakirimu nabo ebintu ennyinde efaananeezeeyo. Odaka era akyekidde ne gavumenti ensingo bulijjo okutuntuzanga Abayisiraamu kyagamba nti nakyo kirina okukoma wabula n'asaba n'abakulu okuva mu nzikiriza endala okuyimirira awamu nabo mu kaseera kano. Ebonyaabonye mu mulembe gwa Museveni nga ddiini y'Obusiraamu wekubeeranga kuttamu bantu bakulu babase mu mulembe guno wekubeeranga kukwata babakutte ne babasiba mu mulembe guno wekubeeranga bakwata ne bakwata n'abaana abato mujjukira ekyali ku busaafi muzikiti gw'obusaafi nti amadiini amalala we mutulekera ne batwala ekitebe ky'Obusiraamu bajja kumanya nti basobola okutwala ekitebe kyala ekiddako mujja kulaba na mirembe oba Lubaga mbabuuliddeko mulinde mulabe kasita mukkiriza ne batwala eky'Obusiraamu nekye Lubaga nekye Namirembe n'ebisigalayo bajja bitwala. Ono ayongeddeko nti okufa n'obutanywa gw'Abasiraamu bakulwana bw'ezzingira okulaba ng'emmaali y'Obuyisiraamu tetwalibwa bannakigwanyizi. 10 point program ne babagamba ebira naye waliyo bebatayogera ekimu ku byo ebyo bebatayogera kwe kusaanyaawo Obusiraamu ate okusaanyaawo Obusiraamu ebimu by'olina okukola kutwala property za Busiraamu naye Kurani etugamba nti Katonda atugamba mu Kurani nti yaleta Obusiraamu yagenda obukuuma kubuulira Museveni n'abantu bo temugenda busaanyaawo. Mu lukungaana lwe lumu Odaka ategeezezza nti bino byonna bikulembeddwamu enguzi efuuse baana baliwo mu ggwanga nga kye kikyalemesezza n'entambuza y'emirimu okutambula obulungi mu ggwanga. Kampala otuuka mu industrial area n'olowooza nti nnyanja kati oyinza obutamanya nti nnyanja waliye waliyo wala wagana kusinga nyanja za Kabaka zino ng'oli mu Kampala. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukulumu.